Emyaka 11 egiyise, Sarah Polepole yadduka obusambattuko mu ggwanga lya Congo ne famire ye, ne yeesogga Uganda okunoonya obubudamu mpaka mu nkambi y'ababundabunda ey'ekyangwali mu disitulikiti y'ekikuube. Essuubi ly'okudda eka nga liserebye, yeegatta ku ssomero lya Maratatu Primary School okukwazza emisomo. Kyokka ku myaka 16 yasoba, ekyamulemesa okumalako wadde eky'omusanvu. The time when I got pregnant, they forced me to get married quickly without completing the school. Yazaala awezezza egy'obukulu 17. Kyokka essanyulya obuzadde ate lyajja na buyinike, bwe yalemererwa okuyonsa omwana we nga kyajjazaala olw'amata okubula. I got some wounds on the breast which didn't allow me the milk to come out. Kigambibwa nti okubula kw'amata kyava ku bbula lya mmere n'endya embi. It was lack of some foods. Because you find these mothers at home already, they don't have enough land for cultivation, they don't have any livelihood activity going on, so even accessibility to food is limited. Nga wayise ssabbiiti 2, yagenda ku ddwaliro lya Lunyawawa Health Center 3, abasawo ne bamuwa obukodyo bw'okuweweeta amabeere gasobole okukola amata. Wano we yafunira n'omukisa okuyingira mu nteekateeka y'ekitongole kya Lutheran World Federation Uganda, ne bamuwa obuwunga bw'obuugi obulimu ebiriisa n'aba yaddeyaddeko ng'omu by'omweru. When I go to get porridge, I can prepare for the baby. Kyokka ne bwe yazaala omwana ow'okubiri emyezi 7 egiyise, obuzibu mu kuyonsa bwasigala bwe bumu kubanga ekyokulya kimwekubya mpi. N'essaawa ya leero era ennaku ezimu asula olubuto olumulimma nnyo, ekiremesa omubiri gwe okukola amata g'omwana ageetaagisa. Sometimes I will not eat in the morning, in the evening. Sometimes I will eat. If I don't eat in the evening, I will eat tomorrow morning like that. Ne Naomi Lois Mave, mu mwaka gwa 2018, yadduka entalo mu ggwanga lya DRC ne famire yenga wa myaka 13. Kati ng'aweza egy'obukulu 19, Mave yazaala omwana we asooka emyezi 3 egiyise. Kyokka olw'okuba alina okunoonya eky'okussa mu kawaligo, omwana we amulekera nnyina Marian Njale, era awakadda kiro. Omwana n'atwala akabanga akawera nga tayonse. Jjajja we akanda kumukoloobeza sirikawo bebi nga buteerere. Maama w'omwana yagenze misana okukola era na kati tannadda, kati ekimukaabya njala naye sirina kyakumukolera. Olw'obutayonka kimala, omwana alemereddwa n'okukula obulungi. Ono yazaalibwa alina obuzito bwa kilo 2.7. Kyokka oluvannyuma lw'emyezi 3, alemereddwa okwongerako wadde kilo emu. Okuva lwe nazaala amabeere gange gazimba, era buli lwe nnyonsa mba nnumizibwa. Kye nkola olumu nga kamulira mu kikopo ne mmunywesa. Royas Neyebale, omukugu mu byendya ku ddwaliro lya Kyangwali Health Center 4, agamba nti omwana ayonka obulungi, buli mwezi alina okuba ng'ayongerako kilo emu. Era omwana ono kati yalibadde waakiri azito wa kilo nga 5.5. These are the mothers whom you find are experiencing challenges of engorgement because I've been away for 5 hours. In all those 5 hours, I've not breastfed my baby. So when you find them coming back later, they will experience engorgement, but then they could also experience reduced production of breast milk because they are not breastfeeding frequently on demand. Naye balagamba nti okusomoza abakyala abayonsa kubayitamu mu nkambi eno tekulojjeka. People have cracked nipples, they have mastitis, that is when the breasts get infected when they are not breastfeeding, and then other mothers due to poor nutrition they have a limited supply of breast milk. Buli mwezi ku ddwaliro lino bawa ebitanda abaana abali 15 nga bakonzibye, so nga be bajjanjaba ne baddayo awaka basuba mu 30 ekyoliko omutawaana ogw'amaanyi. These are babies from 1 month to even 5 years who are malnourished. So different causes could be even from breastfeeding, but then also even complementary feeding practices that are poor being practiced around here. Okusinziira ku basawo, buli mukyala azadde ateekeddwa okuyonsa omwana w'emyezi 6 egisooka nga tamuwa kintu kirala kyonna, wabula mu nkambi eno biralamu. According to the lifestyle, you find most of them are doing mixed feeding. At 4 months, a mother has already introduced porridge, milk, water to their children, and mostly because these mothers have the myths, the traditional beliefs that they have in their villages.
Abekitongole kya Lutheran World Federation Uganda nga kiri wamu n'ekitongole ky'ensi yonna ekikola ku by'emmere World Food Program be bayambako abakyala abayonsa mu nkambi eno nga babawa emmere erimu ebiriisa ku n'okubawa emisomo egikwata ku kuyonsa. Naye era tubawadde ku ssente enkalu ezibayambako okufuna ebyetaagisa ewaka naye n'ekirala okubasomesa endya naddala ng'omukazi ayonsa. Naye neera okubasomeseza ddala okubajjako ebyo ebizibu bye bajja nabyo kuva mu nsi ze baba bavuddemu. Emboozi z'abakyala bano ziraga obugumiikiriza n'okwewaayo okutali kwa bulijjo mu kuyonsa wadde nga bagumira ebizibu. Kino kyoleka nti kaweefube ow'amaanyi akyetaagisa okuyamba abakyala bano okuvvuunuka ebisoomoozo bye bayitamu okuwa abaana baabwe entandikwa ennungi mu bulamu. Habat Kamoga, NTV ya Kawungeezi.